Atumatu ye omukulu Bobi Wine, oluvanyuma olw'okuvaayo emabega kawo, na kakasa egwanga, nti ogugwe gwa kuleta bubaka na kulabisa jeno Yoweri Tibwabura Museveni, atogwa mwe gwa kusharinga, atechadachi olunaku olwalero, omukulu kin kariisa, ono yeguliridde erinnya, okuba kengeri gy'atambuzaamu projects za jeno Yoweri Tibwabura Museveni, omuli okutambuza naddala endwadde, ezisinga okubanga, azi hype pinganga yita mikutu je omuli NBS ne Nile Post kota Dennis Sanyuka ne TV zendala okusobola okubanga pushinga buli agenda ya jeno Yoweri Tibwabura Museveni era twamulabako mu kulonda okuwabwa president obwegwanga lya Uganda ng'omukulu yalina tally center number wali ku NBS era results ezisinga zasinganga kuvaawo naye ate mwatu olunaku olwaleero bannayuganda bo babimanyi ate oyinza gamma nti basirika naye okusinziira ku mukulu Bobi Wine okuvaayo n'abagamba nti ate mwatu ebyokusirika mubize ebbali kubanga eno ensonga fenna etutwaliramu ate kyaddaaki yavuddeyo omukulu Ken Kaliisa n'abako obubaka bwateeka ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'akakasa eggwanga nti nobody makes it alone titere muntu asobola kubanga ate ayitamu nga yekwatiddeko yeka wabula ayina okubaako engeri gy'akwatibwako abalala obubaka mwatu tebwabadde bubi wabula bwabadde bulungi lwakuba ate omwana yavuddeyo n'amuwa okwanukula oba n'amuddamu yamugambye ekituufu ensonga lwaki jeno Yoweri Tibwabura Museveni yabba akalulu ka Bobi Wine ng'ayambiddwako NBS nga tally center ndowooza owulira abantu we bali abanyivu n'agamba of course, that is why Jeno Yoweri Tibwabura Museveni stole His Excellency Bobi Wine's win with your help, NBSTV, as a tally center. Abantu basirise na yabantu babimanyi abantu balina obusungu era Tibwabura waviira mu ntebe bwati mwatu ojja kulaba ebintu ebimunga nabyo bisebengerera oluvannyuma lw'okuba nti abantu babamanyi lwakuba abantu basirise naye ensonga zino mwatu wa sidinga ne dictator ate wekuba kugwa mwatu nawe ogwa naye Projourn Media fe twewayo kubanga tubawa updates zonna ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga mwatu era I was subscribing.